نعم، نعم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوانا إلا على الظالمين. ثم أصلي على محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها الآية. وقال الله سبحانه وتعالى أيضا: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. وقال الله سبحانه وتعالى في سورة الحج الآية 78: وما جعل عليكم في الدين من حرج الآية. متندق الله واشتيبه تبارك وتعالى وي الله أو كيس الزكر نقول نوروكنا أنك تريبال مو نقول لتسمير مو ebyo ebikwatagana ku bulamu bwaffe eri Allah ekitiibwa, biki bye yatugamba tukole, na biki bwe ekitiibwa Allah subhanahu wataala bye yatuziyiza, na biki byatuziyizaako ffe kennyini okweziyiza. Bimaana waliwo abantu bye beziyizaako ng'ate Allah yabituteekako tubeere nga tubikola. Gamba nga mulimu ebyokulya, ng'omuntu asobola okweziyizaako ekyokulya ng'ate Allah yabeera ng'akifuula halaali. Ekyo ne mbaamu ate abeeziyizaako oba bo abahalalisa, bona bagamba nti affe kino tukifudde halaali, tujja kikola ng'ate Allah yakigaana. Kale embeera eyo twetaaga tubitegeere nti kino kiri halaali, tukikole, ate haramu tumuleke, kusinziira ku ekitiibwa Allah n'omubaka we sallallahu alaihi wasallam bwe batutegeeza. Wal'an, olwaleero insha Allah tugenda kubeera nga tulaba ku kiyitibwa hukum au ma hukumu almumtani' an adai zaka. Alamu lwati omuntu ono eyeziyizaako okuwa zakaate oba oliawo n'aziyiza n'abalala. Bw'oba otunuulira zaka tuze tugisomako ebitundu bingi nnyo. Olwaleero nsaba tutunuulire owantu wano bulungi nnyo insha Allah. Azakatu hiya rukun athalith min arkanu lislam. Bw'oba otunuulidde zaka eno, mpaji ya kusatu mu mpaji ez'obusiraamu. Mpaji esooka tumanyi bulungi waliwo shahadatain, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammada abduhu wa rasuluh wa itai zaka wa iqami sala wa itai zaka. Nikibeera nga zaka mpaji ya kusatu mu mpaji ez'obusiraamu etaano. Fa idha imtana al muslim an adaiha, omwana adamu bwe yeziyizaako okuwa zaka maa itirafihi biwujubiha, omuntu ono asobola okweziyizaako okuwa zaka ye nga ye ayagala okuwa ekigero ekyo Allah subhanahu wataala kyataalaalika, nga ye mu kuwa zaka yeziyizaako okuwa ekyo ekigero Allah kyataalaalika ye ne yeeterawo ekikye. Obusiraamu bukugaana. Wama itirafihi bitaksir, naye nga akimanyi nti muzaka eno ye kennyini munafu wa kujiwa, munafu wa kujiwa omuntu oyo. Fa innahu yakunu musliman asiya, buli bw'ogamba nti gw'ojja kwesalirawo ekigero ky'okuwa zaka gy'oyagadde, obeera musiraamu ate nga oteekeddwako erya asiya, bimaana oli mujeemu, kubanga zaka yajjanga alaihi nisab, eyina ebigero byayo bimanyikiddwa. Wa alaihi an yatuuba ila Allahi tabaraka wataala, buli bw'ogyeziyizaako naddala ogiwera ddala, obeera oyina okwenenya eri Allah, kubanga omuntu yenna ayitibwa aas au asiya aba mujeemu.
omujeemu ate talina jjana bw'afa nga ajeemedde eddala nga laisa alaihi tauba inda allahi tabaraka wataala, nga talina kwenenya kwonna kwakoze eriwo ekitiibwa Allah subhanahu wataala. Kiki ekitukakatako awo? Ekitukakatako kwe kubeera nga omwana adamu amanya oba onoonya okuyiga nti ddala kituufu sente zenkola zirimu zaka oba nedda. Amakulu oziggyemu omugabo ogwo gwa Allah tabaraka wataala. Wetunaba tusoma tujja kutuuka hukum man mata wa alaihi zaka, omuntu aba afudde nga alina zaka abalamulwa atya. Nolwekyo min hadha taksir byonna nga ddala kituufu okimanyi nti zaka eweebwa gwe n'ojeema okubeera ng'ogiwa. Wa an yuaddiha mata kana malikan linisabiha wa illa tu'rad, omuntu oyo bw'ateekomako okubeera ng'agaana okuwa zaka n'ateekomako n'asigala nga mujeemu sente azirina mu kuba nazo tamanyi kyazikozesa, yalowooza kudiibuuda, kugabira bantu, kukola ki? N'abantu bennyini b'ogabidde zaka giwandigabye giwandibadde owe kulaakulanya obusiraamu n'abantu tebeeramu baraka, okuwaayo okwo tekubaamu baraka kubanga tomanyi mugabo gwa Allah tabaraka wataala bwe yakugamba. Sooka oggyemu omugabo gwa Allah oluvannyuma ogabe, oluvannyuma ogabe. Lazima alaik an tatub, oba olina okwenenya. Wa illa bw'oteenenya liqaabi llahi tabaraka wataala fi dduniya wal akhira, oba ogenda satulqa, ogenda kugwa mu bibonerezo bya Allah kuno ku dduniya ne ku akhira. Allah abonereza omuntu aganye okuwa zakate, bangi nnyo bagaana n'afuna obwavu n'agenda neewola ne ku banka, banka n'emugamba ojja kuteeramu amagoba bwe gati buli mwezi, n'asigala ng'ali awo talina kaali n'agenda kubeera mu kwewola nga bwe batwala ebintu bye. Wano ku dduniya obonaabona ne ku akhira tolina jjana, faliyazu billah. Amma idha mtanaa almuslimu an adai zaka juhudan laha, naye ate omuntu ono agitamwa okugiwa zaka eyo n'agitamwa butamwa ng'akigenderedde. Wa inkaran lifurud yani lifardiyatiha, n'agitamwa nti aa eno yani yagisse egitulalikako okubeera nga tugiwa. Wa istikhfafan biha fa innahu fi hadhihi alhala waliyadhu billah yakunu kharijan an alislam. Subhanallah, omuntu ono agitamiddwa yenaga nti aa juhudan ng'akigenderedde n'agitamwa nti ani egitulalikako sigenda kugiwa. Omuntu oyo fa innahu fi hadhihi alhala, kuba mu mbeera eyo yonna Allah w'ekitiibwa abeera amaze okumuggya mu busiraamu, amakulu hukumuhu kharij an alislam, omuntu oyo aba tabalibwako busiraamu, busiraamu buba mumaze omumuvaako. Liannahu kad ankar, abantu bangi nnyo ekyo nno bakirina mu mitima nti nze sijjajjiwa, neyeegaana ani ankoledde sente nze nzeekoledde ate mpe zaka zaaki? La ilaha illa llah. Omuntu oyo liannahu kubanga ye kad ankara amran maluuman min addiini biddaruura, aba amaze okubeera nga atamwa oba ajjawo ensonga yonna oba ekintu Allah subhanahu wataala kiyateeka mu ddiini biddaruura ng'akijiddewo ddala ate nga Allah kituteekamu nga kyabwatteeka ate kyabuwaza okubeera nga tuwa ku muntu oyo aba alina obusobozi okubeera nga tuwa zaka. Waqad qa'il aw qatil Abu Bakar radiyallahu anhu, bubanga otunudde Abu Bakar yalwanyisa abantu alladhina mtana'u an dafa zaka, aba baali baganye okubeera nga bawa zaka bonna ba'da wifati rasuli sallallahu alayhi wa sallam, oluvannyuma lw'okufa kumbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kuba tukimanyi bulungi nnyo tinabbi bw'amala okufa sallallahu alayhi wa sallama
yadda mbigerebye Abu Bakar radhiyallahu anhu kati yarwanyisa abantu bonna abaali baganye okuwa zaka hatta singa kyalira kubalwanyisa nekitala nakubajjawo nga bajemedde eddala yandibadde akikola kubanga muntu atawa zaka osiraamu abuvaamu baba amaze okubeera nga akola ki awakanya ate nga alina ssente alimu basobola okubeera nga bawa zaka ye n'abeera nga akitamiddwa n'omutima gwe kasita akitamwa amdan ng'akigenderedda ujuhudan oyo abalibwaku kharij au kharijan an al islam abamaze okubeera nga ava mu busiraamu waqala nuaddi salat walakina la nuaddi zaka bantu bamugamba baka nti fe tusaala naye ate tetukolaki tetuwa zaka abaka radiallahu anhu yetunuliranga etteeka lya Allah eyekitiibwa mu Qur'an eyekitiibwa mu surati Baqara esula eyokubiri yagamba Allah yagamba nti waaqimu salaata wa aatu zaka mubeerenga muyimirizaawo okusaala ate bwemumaliriza mubeerenga muwaayo n'abeera nga alwanyisawo bonna abaalinga baganye okuwa zaka nolwekyo ab'ebitiibwa obanga omanye osaala osiiba ibaada zonna ozikola naye ng'ate olina olimbasobola okuwa zaka n'ogyeziyizaako olwobutavaako kasenteko manya nti obusiraamu kubanga obeera omaze okukyeziyizaako obeera obuvuddemu obeera omaze obuvaamu okusinziira ku ahadithi z'omubaka Muhammad salama wano zitegeeza waqala sala salama yagaa nti wallahi la uqattilanna man farraka baina salaati wa baina zaka fa inna zakata haqqun almaali wallahi law manauni anaqan kanu yuaddunaha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama laqataltuhum ala maniha ndoza bwe tutunulira hadithi eno tujja kujjamu ekyokuyiga nnyo yagamba salama nti wallahi la uqattilanna yagamba nti nja kulwanyisa man farraka baina salaati weyenna ayawukana oba ayawukanya baina salaata wa baina zaka essola najawukanya ku zaka oba zaka najawukanya ku sola makulu bitambula bibiri gwe n'omala okusaala n'ogenda bugenzi oba n'oyimirizangawo eswala naye n'otawaayo mu kkubo lya Allah nabbi yalayira ajja kubeera ng'alwanyisa fa inna zakata naga nti kubanga ezaka haqqu lmaali zaka yawatteeka oba yabuwaze mu maali yaffe Allah yagitulaalikako nagamba nti ate era nja kulwanyisa oyenna eyeziyizaako okubeera ng'awa zaka ثنائي الحيوان من الغنم أو المعز التي لم تبلغ من سن عاما واحدة نوريتو أمبكى محمد صلى الله عليه وسلم بوانغو تلد كانوا يؤدونها إلى رسول صلى الله عليه وسلم بوانغ الزكاة كمولين بقوين أيوة مالوك فبانت نبقانا كبيران بوا الزكاة لقاتلتهم على منعها awo naabeeziyizaako nabbi yali yakakasa okubeera nga balwanyisibwa abubakar radiallahu anhu bwajja nga atunulira etteeka nagamba ajja kubalwanyisa hatta okutuusa lwe banaawa zaka era zaka ne babeera nga abantu batandika ojjuwa nga yabuwaze mulembe gwa bakar radiallahu anhu nga baviira ddala ku mbaka muhammad sala llah sallama n'olwekyo si kirungi kweziyizaako kuwa zaka bwubanga otunuulidde عن الممتنع عن أداء الزكاة جهودا ومنتونو يزيزاكو قوى الزكاة عشقين دلد لها كويك نين وإنكارا لفرضيتها إلا ناس لو كبير أنغا أجيجر ودلا أراجي تمي ودلا سجانا كجوانا وانكو بديا لالكبوا
يكون مرتد أبيرا مزوكو فمبسلام مرتد عن الإسلام متوائت ومرتد يويو أبيرا فد مبسلام. أما من امتنى عن آدائها مع اعترافه نياتو منتونو يزيزي زاكو كوى الزكاة نابرانغا يزيزي زاكو ngechiru bini luache ubo uliyao butamanya ni swabo miteko jakuwa bichi nga tabimanyi yina gana itajaji wakua tabimanyi faalaihi aniatuba ainoku beda anga yene nya ila Allahi ta'ala eri Allah wani yakhurujiha mata mulku niswabiha atate kedo juwa nge mazoku beda anga eweze chigiro chayo ajwe wa illa tu'radu al-uqubat allati la ya'lam miqdaruha siwa Allah tabarak wa ta'ala bwabaga jigani deddala agenda kuwebwa ebibonerezo okuveri Allah ebyo byatamanyi kigero kyabe bo byenkana nolwekyo tuwezzaka ba Uganda tuwezzaka muntu aganyo jiwa nga agani deddala nga yakimanyi nti ewebwa naye kangane oyavambo siramu naye waluwa ganyo juwa nga tamanyi migabo jali na kuwa teasi jimanyi simanji ngenda kuwa oyo bwabata buziza na pisalama ya ganti bwabata wabawandisi waga nti waalaihi ya niyatuba ino kuberanga yenenya yenenya washitiba Allah msonyuwa bwabanga juwa dobanga gani dedala alino agenda kugwa mbionirizu bia Allah subhanahu wa ta'ala bia tamanyi buzitobu wabio nulicho tuwezaka tunajua Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubiranga atugulirawo ate tufune au tuandibadde tumanye tunafunirawo. Salamu alaykum wa rahmatullah.